الحمد لله حمدا كثيرا الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الحديث كلام الله خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول سبحانه وتعالى اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء مؤيدنا قلت إن تطيعوه تهتدوا إن تطيعوه تهتدوا مؤيق ستؤلقا فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما مؤيدا الله سبحانه وتعالى يتقامبا سورة الأحزاب أوكي أبرغ نبكي رزا إشتولا فوبا نيامون سيمونو كتوكيري الله نتسيمي الدعا تسالة تسيبا تكولي ميرمو جون نجي تكولا tujagalamu ensongemu faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz amunti yanna Allah gwana wonye omuliro namu yingize jana aliba yesimi kitegeza bye tukolerera bibiri tukolerere jana tukolerere omuliro tukesa kumacha ngabamu ekizibu kyaffe kuyingira muliro tukesa kumacha ngabamu ekizibu kyaffe kuyingira jana ekyo tokyebalabala nga tukeera kumacha tuli mu gurupu meka biri gurupu esooka ekeera okukolerera omuliro Grupu yokubiri ekero kolerere jana Allah chagan faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz Allah gwana wa notu kama soga Allah
nga Allah akuwonyezza omuliro akuwadde ejjana omanyaga nti owangudde. Obulamu tebukusaze. Lwaki tebukusaze? Kubanga mbaka yagamba ti addunya mazra'atul akhira. Dunia ni mwola ba mwetuli mtuza njira yenimiro mwetusiga bietuna kungula kuluna kulwe yenkome lido ni yenimiro ya fe bio nabi okole rambula mubuno bio jokole okungula kuluna kulwe yenkome lido. Man amila salihan fali nafsihi. Man amila salihan fali nafsihi. Mutye nana famu nunga alafuba nyakole birunji bijja kuyamba ye. Ni wa man asaa fa alaiha. Anafamu simuno nga alafuba nyekora bibi bijja kubonereza ye. Nwe tubeera mu nsi muno tukolerera ebintu bibiri, imma ya janna wa imma ya nnar. Onojikolerera byokoze Allah subhanahu wa ta'ala jabbikwa. Naye ekikulu teri kwesiima kwonna. Omuntu kwanafuna ku lunaku lw'enkomerero okujjako ng'agoberedde omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Teri muddu yenna ajja kuwona muliro. Teri muddu yenna ajja kufuna jjana okujjako ng'ekyokulabirako kye kyagoberera atuuke gy'ayagala ewa Allah nga gwalabirako ali ogwo ye Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yagamba Allah nti laqad kana lakum uswatun hasana, abange mulina ekyokulabirako ekirungi. Liman kana yarju Allah, eryoyo yenna asubira okusisinkana Allah wal yawmal akhir, ereryoyo yenna asubira nti ajja kuyimirira mu maaso ga Allah ku lunaku lw'enkomerero. Lakad kana lakum uswa, gwe mujja okujjako ekyokulabirako mutuuke wa Allah muwone omuliro mufune jjana alyomu ye Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwakulema okujjako ekyokulabirako ejjana togisuubiranga. Bw'olemu okutunuulira omubaka ebintu byeyajja nabyo, ye yekka alina obuluŋŋamu mu nsi muno. Atali oyo teryabulina. Allah subhanahu wa ta'ala ganti in tuti'uhu bamuna mugondera Muhammad yoyo tahtadu mujja kulungama. Muna wangala munsi muno owanga omukyalo owanga omwami ng'ogondedde omubaka n'omugoberera kw'ekyo kyaggambye tahtadu, ojja kuva mu nsi ng'oli muluŋŋamu. Ekyennyome kyakyo kiki? Bw'ota omugondere tojja kuluŋŋama. Okwesiima kwonna mu swala yo kw'oyagala tunuulira omubaka yasaala atya. Tunuulira omubaka yasaala atya.
Bonola banga bwosa de bwatyo bwe yasaala. Bonola banga bwosa de bwatyo bwe yasaala. Esolo jajisange wa Allah. Bola banga byosa de ogese bigete. Osadde nga bwalaba kitaawo asaala. Ewa Allah jakutuuka yonge swala togirina. Ekyokulabirako kirwa, ekyokulabirako ye mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama lunaku lwe yali mu masjid ng'atudde musiraamu najja n'asaala eswala ye. Bw'amala okugisaala n'atambula n'agenda awali omubaka n'amugamba salaamu alayka ya rasulallah. Namugamba nti wa alayka salaam a'id as-salaam fa innaka lam tusalli. Damusaali tonasaali naddeyo n'asaala eswala ey'okubiri n'akomawo waali namugamba salaamu alayka ya rasulallah namugamba nti wa alayka as-salaam a'id as-salaam fa innaka lam tusalli. Damusaali silamu naddeyo n'asaala eswala ey'okumeka. Bwe yajja awali omubaka n'amugamba nti a'id as-salaam fa innaka lam tusalli. Damusaali aya yali eraamira mubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Musa yasaalanga ne bannabbi banne baasaalanga. Essala eraaliko ku mbaka Muhammad yeswala enteeketeeke enkomeke. Ti omuddu olunaku alina okusaala esswala mmeka? Taano. Eyabaasooka oli bwe yafunanga obuzibu ng'asaala yeraka ammeka? Biri. Bwe yafunanga essanyu ne yeebaza Allah n'asaala eraka abbiri. Allah najja ku mbaka bwe yamuyita n'amuwa eswala enko tennabakola ki? Ne lwaki teyasaala? Tebannamuyigirizeeko esaalwa etya? Ye swala gy'agenda okusaala swala ki? Essaawa bwe zituuka eza dhuhuri sijja kugamba nti omusanvu. Wabula essaawa ya dhuhuri bw'etuuka Jibuliru ajja na yazina na musaza eraka anya ngazi musaza mukyama n'atamugamba nti eyo ye dhuhuri n'atambula naddayo. Ekisikirize bwe kiwanvuwa ne kyenkanankana ne nnyini kyo Jibuliru yakomawo. Kiseera ekisembayo ekyaki? Ekya dhuhuri. Naddamu n'amusaaza eraka anya era mukyama. Kyava mugamba nti olabye we nazze awasooka ne we nzijjidde wano awasembyeyo? Namugamba nti bala. We najjidde awasooka eswala eyo weetandikira, we nzijjidde awasembyeyo eswala eyo weekoma. Eswala eyo bagiyita dhuhuri. Kitegedde? Era abamu babala ati eswala esooka mbaka gyasooka okusaala dhuhuri. Ani agimubuulira? Ye Jibuliri. Jibuliri ani agimuwadde? Ye Allah. Ani amulagiridde ensaala yaayo? Ye Allah. Jibuliri yaddayo yamala yakaseera katono n'akomawo naddamu n'amusaaza eraka ammeka? Ne ku nkomerero ng'enjuba egenda. Namugamba olabye we najjidde awasooka gye bayita eswala ya asiri y'entandikwa yaayo. Okuggwako kw'eswala ya dhuhuri y'entandikwa y'eswala ya asiri. Ogitegedde? We najjidde weetandikira, wensembyeyo weekoma. Tutegeregana? Kyava mugamba sallallahu alayhi wa sallam ati law mutta ala mithli hadha, singa ofiiriddeku swala yeeyo
muta ala ghairi millati Muhammadi. Wandi fudde tuli musilamu. Nabbi natandika musomesa eswala nga bwefaanana. Awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-sala. Allah charsoku kubala mirimu jonne ja ibadat sala. Bweri sangibwa nga ntufu Allah agenda kujikiriza akirize n'emirimu gy'emirala egisigadde. Baula mamajita ibada eyeyimirira emirimu gyaffe gyonna gye tukola. Bonoba tugoberedde Muhammad yono mu nsala yaayo ewa Allah karungi tekaliyo. Tutegeregana eswala eyeyin eryemu oba osaalidde mu Uganda, oba osaalidde Makka, oba osaalidde wa, eswala eteeka omukuba uniform ng'eri eki ensaala yaayo yeeyo. Buli lw'onoogijja ku nsaala omubaka kwe yagisaalira akalungi tokalina. Kyava Allah tugamba nti in tuti'uhu, bwe munaamugondera Muhammadi oyo tahtadu, in tuti'uhu tahtadu, bwe munaamugondera mujja kulungama, bwe munaagaana omugondera temujja kulungama. Lwaki? Ti Allah amugambye ti thumma ja'alnaaka ala shari'ati min al-amri. Suratul Jathiya. Thumma ja'alnaaka ala shari'atin, Muhammadin kutadde ku mateeka kw'oteekwa okutambulira nga biragira ebiva gye ndi. Tokolanga sigize eki. Thumma ja'alnaaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha, goberera ebiragiro byange, goberera ebiragiro byange, wala tattabi' togoberera ahwa alladhina la ya'lamuna, endowooza z'abantu abatalina kye bamanyi. Innahum, aba abantu abatalina kye bamanyi abaawuka. Allah gwe yayita atalina kyamanyi y'oyo ayawukana ku njigiriza y'omuki, abatalina kyamanyi, abatalina kyamanyi. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamuna. Kala jamu okugamba omubakati ya Rasulallah, bazangambye nti ninga maama we. Nabbi yamuddangamu ekintu kimu, tahawula, linda Allah ajja kulamula wakati wammwe. Kitegeeza okulamula tagiraki, tannakufuna okutuusa Allah lw'aleeta etteeka. Aisha agamba naliwo nga ntudde ng'omubaka waali ne hawula waali abuuza nye omubaka teyagiraki, teyanukula. Lwaki? Talina ansa okutuusa waita akaseera katono Allah kwe kuleeta etteeka. Taqad samia Allahu qawla alladhina kawla allati tujadiluka fi zawjiha. Allah awulidde okuwanyisiganya kw'ebigambo kwe mubadde muwanyisiganya n'omukyala. Oli ajja kuŋŋamba ti ate sunna omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yatugamba nti mujja kuwangaala emyaka gye munaawangaala mujja kusisinkana abantu. Abantu be munaasisinkana bajja bagamba bino. Bono omugamba nga nti qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ajja kugamba nti ma wajadina fi kitabillah taba'anahu
fechetusanga mukurane chetugobelera chetasanze mutetchikola nagati ala bobarabanga abo ngabagambye ebyo bagambe zuku kava mutuloba gambe ti inni utitul qur'ana nze nawebwa kurane wa mithlahu ma'ahu nechijifanana nawebwa kurane nechijifanana ekifanana Qur'an kyekiruwa zihadisi zombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zijjanga tibiyanan zijjanga zinyonyola amateeka gonna agalimu bwamu agatategeerekese getasobodde kutegeera wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnaasi ma nuzila ilayka anzalna ilayka dhikra bwana tugamba nti dhikiri eyo ategeeza Qur'an tugamba tukkiriza litubayyana izzesse kwa kuba wansi mukyala abuuza omubaka ati ya rasulallah inni wahidatun minan nisa ndi omu ku bakyala abasalako ku swala y'ejjama ne mukama wange wempita wakyafu bwe munaamugoberera Muhammadi oyo mujja kuluŋŋama obuluŋŋamu bwonna tubulinda kuva mu ye yatulaga ekkubo lye tulina okuyitamu tutuuke eri Allah nga gye tutambuliddemu we watuufu totambulira ku nkola ya kitaawo aa obusiraamu tebutambulira ku nkola ya kitaawo obusiraamu butambulira ku bintu qala Allahu ta'ala qala rasul allah eyo yatuggyayo natugan wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah abaddu bwobagamba ti abange muve ku bye mukola byonna mugoberere Allah bye yassa qalu bajja kwanukula bagambe ti bal nattabi'u fetugoberera ma wajadana alayhi aba'ana bye twasanga bakitaffe bakola namgeba bube bakwanukulanga bote bagambe nti awalau kana aba'uhum mugoberera bakitammwe ne wankubadde la ya aqiluna shay'a obusiraamu bayite balina kye bamumanyiko wala yahtadu kitaawo obusiraamu yabujjawa obutali obwomubaka bwe yamuwa essanyu lyonna n'okwesiima kutunuulira omubaka bye yajja nabyo lakad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim surati tauba lakad ja'akum rasulun abanga abajjidde omubaka man huwa muhammadun sallallahu alayhi wasallam azizun alayhi ma anittum bimumenya namwe bibamenya alumu okulabanga musinza amasanamu alumu okulabanga muli bashiriku alumu okulabanga munywe emyenge azizun alaykum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum alunkana nnyo okulabanga abajja ejemuli abasse ku musinja omuterevu bil mu'minina omuddu bwe yakkirizanga Allah raufun nga tombako yabamukwata mpola nnyo eri omuddu oyo kiki yatuzaako Allah katunula aya eddako yagambye fa intawallaw Muhammadi bw'obayita ne bagaana okutegeera by'obagamba wa intawallaw faqul hasbiyallah baganze Allah mmalira oba muganye sigale nalira mwenze Allah mmala ekyo kiyandagidde okukola annahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu gwe neesigamidde teryajja kuwona muliro teryajja kuwona muliro nga teweetegereza omubaka ŋŋambye kkola ki
Buruano kuli nsonga nga tomaze kubuza ye. Osikiriti. Chokola chitegeza mbusiramu techijiraji. Techiriyo mubuze. Bwono mubuza jakuwa ansa. Tutegeregana. Bwono mubuza jakuwa ansa. Esanyu no kwe sima kumugo bereda. Allah subhanahu wa ta'ala ya tugame riyaba antu abali munsi. Nga obarabe chifana nyicha abwe. Bakiriza. Ya gamba Allah nti ya kuluna amanna billah. Waru abantu bagamba antu akiriza Allah. Wabir rasul. Numbaka tuamujirachi. Tuamukiriza wa ata'ana. Era tuliba gomveri Allah. Tuliba gomvu nyeri omuchi. Eyombaka. Thumma yatawalla baada thalik. Thumma yatawalla fariku minahom. Olufanyume chivinja chaba antu atechiva kwecho. Nichesamba amateka ga Allah. Wa maulaika bil mu'mini. Huyoma nyanga tiobukiriza tajirachi. Ayirimu surati nuru. Gendo jikwate muinda tafsiri ezoru Uganda. Muinda tafsiri ezoru Zungu. Muinda tafsiri ezabu lichika. Gendo osome. Tetuja kufuna janoro wa imamu. Tufune jana nga imamu agobere dombaka. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah. Wa atiu rasula. Abameka? Wa ulul amr. Tunuri la aya aitansi ya ayyuhalladhina amanu atiu gondela. Gondelani atiu Allah. Wa atiu. Gondela wakubili yari ya mbaka wani. Boyatuka kubakulembeze ebafe teyateka konti wa atiu ulul amri. Wabula gama nti wa ulul amri teyateka konti wa atiu ulul amri. Choreso ngati wana tugenda bagondera nga bagondedde Allah bagondedde omuchi ombaka. Nuluchi ayagalu kwesi Abdullah ayagalu kuona omuliro gwa Allah. Buza mbaka. Tusiba ya Rasulallah. Tusiba tutia. Bwono tigere siba jia gambio kusiba mpero jia jifuna. Netu inzo kwela mbantu Allah bayo gerako. Taamila tunasiba tasla naran hamia. Tukola tulafubana. Ningo uruvanyumaru kola tugenda kuyingira muliro. Faiyadhu billah. Tugenda kuyingira muliro. Ruachi tetwagondera Allah. Erabe tulitu kamasuka Allah. Manyi sentimenti jatuwa msuratul Ahzab. Tirabbana ata'ana sadatana. Wakubara'ana. Faadhalunna sabini. Allah. Tuagondera bakama baffe. Tuagondera bakuru muffe. Neba tujja kukubolyo. Neba teka kukubecha. Echandi badecha angu jetuli. Ata'ana Allah. Wa ata'ana Rasula. Na ye abu tuwaba teka wabali. Netugonde laba kuru mufi. Ata'ana le kubara'ana. Tuagonde laba kama bafi. Faadhaluna sabila. Batuza. Faatihim azaban dhifa. Allah tukusaba abantu abo batubonerereze emirundi ebiri. Mani Allah chatuwa munogana mu suratul araf ya gama nti likullin dhifin buliyomu ngenda mungiza olwagamba gwe ne kitaawo omukyala Allah agamba omukyala nebba Allah ye yangana kino. Gwobobo nerezo kusinga anze. Kubanga ya ngamba chino. Namugamba chino ya ngamba chino. Allah genyenda kubo nereza. Nawe genyenda kubo nereza. Techikuonya.
tutegeregana nolecho kikike bayita shahadatu anna muhammad rasulullah ta'atuhu fima amara ta'atuhu fima amara kumugondera mbulicho nachi ya kulagida fima ma mausulia tainagi ya yawulamu ta'atuhu fima amara watasidikuhu no kakasanchi ya yogera mazima baba ya ngamba buenkola buenki agenda kunjo cha tasidikuhu fima akhbar tasidikuhu fima akhbara biyatubuli ya webiri ijitinabu manaha anhu wasajar okwesa ambabio na biyatugana na bituziza ibi bikamiri meka taatu fima amara tasidiku fima akbara ijitinabu manaha anhu wasajar wa alla yu'badu Allah wa alla yu'badu Allah mtu mtageza kukusinza Allah illa bima shara'a wabulomu sinza nga Allah wiyalika ngomba kabwa nyonyode ibada zo nize farza zo yagalo kola illa bima shara'a bono uskola ngozikozi nga buatazi nyonyora ebintu ebyo bitano ge makuru ge kigambo shahadatu anna muhammadar rasulullah sikwogera bwogezi wabula kola wakole amalu buli omu akole Allah yagamba agamba mbaka watu gambe nti lana amaluna abanga abasilamu bemba mweyita nti muli bagoberezi ba Allah mugoberera mbaka kyabagamba yagamba Allah mwanukula abaganya okugobera nti lana amaluna ebi Allah yabiwa mbaka wayanukula abayahudu n'abanaswara nabashiri kwa bali makka tilana amaluna fetine emirimu ejaffe walakum amalukum namwe muyine enkole yammwe kale kanki kyuse ngambe nti omutabuligi owanna maddala omusalafu owanna maddala lana amaluna enkole yaffe endala lana amaluna enkole yaffe endala walakum amalukum ati namwe abazudde banabbiga namwe abaganya okugobera mbaka muyina enkole yammwe tesobola kufaanagana la hujjata bainana wa bainakum fe tetubeekwasa namwe temutwekwasa tutegeregana abdalla bwoba tosomye busiraamu teweekwasa abusomye naye tagenda kwekwasa kubanga byokola birala naye akola ki naye akola birala obikolera ku butamanya obikolera ku butasoma okumala mu busiraamu emyaka ekyenda si bwe busiraamu tutegeregana okumala mu busiraamu emyaka ekyenda ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti abantu bamiteke emeka esatu man ahanahum abanyoma n'abakakkanya kana munafika abamunafusi owekikolo tutegeregana munafusi owekikolo yaaluwa yo yayina obunafusi obumufulumya obusiraamu tutegeregana ne bwe yabala asooka ti omusajja akaddiyidde mu busiraamu ng'akola ng'obusiraamu bwe bulagira teyagamba nti ayina emyaka ekyenda mu busiraamu la tutegeregana kubanga Umar wasanga omusajja akaddiye agato amilatun nasiba tasla naran hamiya bwatyo bwafudde ngafudde bubi lana amaluna walakum amalukum la hujjatu bainana wa bainakum iya iri musuratu hud niyo kubira iri musuratu ashura tuwaliye kwa samunne aa Allah aragidde ki aragidde ekyo abantu bonna ne baba bakikyaye kola ekyo
kubanga akulagidde yani ya Allah kolecho tofa kubantu lana a'maluna walakum a'malukum la hujjata bainana teryajja kwekwasa munne Khadija Maryam tojja kwekwasa balo nebalo tajja kwekwasa la hujjata bainana wa bainakum Allahu rabbuna Allah yemkama wafi wa rabbukum namwe abaganyo kola yemkama wamwe Mwanamme tumina yo katonda mchi kati gokora mugondere sallallahu alaihi wasallam ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zakara wa alla yu'badu Allah illa bima shara tokeza kokora ibada yonna wabulaji kole ngomba kabwe yajinyonyola tolina chojja kola chipya Mbaka chataji lachi, chatara girwa. Ayo kujire te semba yomu Qur'an. Pozi yeruwa. Aliyawma akmatu lakum dinakum. Ye aye semba yoku kakumbaka. Muaye zirari kayibadati. Alla biyatare sebileke. Alla biyengate biyeta gisa. Biyarare mujirachi. Biye musobora. Tutegeregana biyabo kwata teka mkora bono batu bitadde mkora falatalu manna illa nafsak tone nyango de nyanga moyo gwo tutegeregana tone nyanga one nyanga moyo gwo kamalize ne chikamcho maka Muhammad sallallahu alaihi wasallam choga kama cha sahaba gabaita Huzaifa ibn al-Yaman Huzaifa ibn al-Yaman yali personal secretary wa mbaka sallallahu alayhi wa sallam personal secretary wa muntu abera wa buvunanyi sibwa nyobuli kitu abagira ki yagamba Huzaifa na gamba cho mbaka yatuga amatila yaji anna aqwaman abange jemula gamma seyo wajja kujja ya abantu Huzaifa yali kumimbali na yoro rubatu rwomu na ronde jajjane jinja li na lisabu kibatu nabuza basahaba abatudde te jinja lino muliraba ngali akaya kana buli omu wali agiraki aliraba ne bamugamba tuliraba ya sahaba rasulillah kiyava kawansi na yoro rubatu lwettaka natandika okujanga aliyiwako hata waraha Okutuwa salo ya budo ya libuniza. Na babu zeji nja muliraba. Niba mgante tuliraba. Na bagama tila yaji anna akuwaman. Wajja kujaya abantu. Yudifinuna hatha din. Ngabazi kedini eno. Kama dafantu hatha lkhasa. Ngabu enzi seri ejinja nyole mbade mulaba. Neka temucha ajirachi Techari aliraba Echo kuona chula natu wa mageze Echo kuona kugobele la mbaka Olibu alete bigambo vyo nabi alese mbuze Munange bivawa Bichina akule mango fafaga nidua Mbaka Muhammad sallama ya gamba Timuganda wange Yusuf Nebo yandi badde wonga muramu Muganda wange Musa nebo yandi baddenga mulamu oba Isa namenya bannabbi abenjawulo naganewo bandi baddewo olwaleero nga balamu bandi badde tebayina kyakkola okujjako ngo ogoberera nze eba ebyabo byonna byalinnyibwako nze mmaliriza tutegeregana nze nsembyeyo Buli omwaya galo kufuna emirembe ate kwa kugoberera nze. Olwaleero tugoberera bantu. Obusiraamu bw'obuzimbira ku muntu. La. Siraamu tubuzimbira ku Allah na mbaka we. Ebirabyo nnantu teka wabbali.
salama geza agarongosa encha tugenda kusinkana Allah okusinkana Allah waffe tuyinda mukwenywereza kwani kumbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam betuna mwenywereza ko munyambala yaffe mundia yaffe mukuzimba kwaffe wala tabinu ma la taskununa temuzimba ngabye mutasulemu wala tanafasu fi shay'in antum ghada tarikun habange temuvuganye chabye munaleka tuvuganye chovuganye ngecho jachirekao tutegeregana nicho sabe Allah tuwabulungi tetuwasa mukazi mukufaru olina bwalungi yanakamala twandisanze ngaba sahaba baba wasiza twandisanze ngaba sahaba bagiraki babalina sahaba wasahlul kitab ngojayo ngobuza ahlul kitab yani yegwe yonagamba katonda bana la لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه رجب ويلي يفلا اي كان تري مكافر بسينغا بونني ngo muntu ogama anti bakatonda bali bameka kati wasotia ya aina alwala wa aina albara okshawa nokwagala biruwa bwabanga kufumbira Margaret Maryam bwabanga gosula naye mu kifuba cho Peter أين الولاء؟ عاتمبا كعامت أوسا كورا الإيمان، أو مقوق سوى مقوقوب سلام وامونتو، أبوه كريزابوي، كمولا بامو الحب في الله والبغض في الله، كمولا بامو كابون را كونتيا يعجلا كروا الله، هم بجوبوا يعجد كروا الله، عندما قلت جوبوا يعجلا، ربما يعجلا لله، عندما قصدمو أبانا. Hinchaba mwara tuwale. Magule teo gula lugu ya gara kuruwa Allah. Maria mwarabi yenga pita guwa ya gara kuruwa Allah. Emwagari nde kuchi. Chicho sinzi ndeku. Chovora banga chechibuze chinene. Chetu sigaza kuru na kuru enko merero. Mbaka Muhammad ya sallam ya tugamba. Yadite mti ya yadisi yengero kumako. Mbaka Muhammad sallam ya tugamba tibetuli imirira maso ga Allah agenda kubuza omuddu omukwomu mbuze nti ya abdi fulan muddu wange gundi amaso allaita tewasala ngo yagala nkuwempera namuganti bala ya Allah amenyere mtewasiba tewaweza kati wakola kino namugamba nti bala ya Allah Olvanjima atubuze ntiebi wabikolango inacho ya gara. Madha amiltafia. Anze wankolera yochi. Did you know because erempera nyenda kolachi. Wawa kolo inacho ya gara nyenda kujana. Nze wankolera yomulimuchi. Mbaka ya ganti abantu fena tugenda kusirika. Kwanga titumanyi yotulozeza tesaleno ngabo enjisadde Allah kujisima na jisara kululwe niyo ine chigendera lwachi walio sala Allah kuwajana erajo sabyage ndakolachi kati yakubuza nze wankolera yo mulimu chi betuli sirikanga tetulina atwanukule Allah atugame te halwa la itali waliya wanja galira kwa mkwano gwange tuile chobu subiramu hala adaitali aduwa wancha ira kwa mwrabe wange statement yeyo nzito nene tutegerekeka nore chaburga na wakiriza baramira tulongose kano kensembe ayon karamira bachara Nchabange bachala, bange banyinaze, bamama bange, bahora bange. Mbakubiriza, omuchala yenna eyagamba nti la ilaha illa Allah. Eswarevu nanwa kumusajja, ye muvunanwa ako. Olita kubuza abuzanga,
Bwebe vunano kumusajja yevunano kumuchara. Allah chia yaura kumuchara chimu. Chwa muchara tayambala rugoye. Tasarira murugoye. Orutatuse kutaka. Ebigere byomuchara aura. Bwerere. Tayimirira muswalanga tabibise. Tabiteka musoksi la. Ebigere byomuchara aura. Bwana abiteka musoksi agenda kukole zambi eriyokubiri. Ayamba dorugoye lwekisajja. Atengo mbaka ya gama tila anallahu almutashabbihati minan nisa. Allah kuli miro mchara yefana nyirizo omusajja. Echokubiri omuchara yeneya gama tila ilaha illa Allah tasara swala ngayamba doru gweyo oruolu wewele. Orugole kastrukcha yombiri gwe. La. Tutegeregana. Omuchara yenna eyakiriza ayagale jana tasarira mu rugoye olutangavu. Ebisiramu mwabufudde obwammwe. Mugulagula obugoye goye ne mutunga munotunga okite ekikaya nga kituuka wansi nengo kiisaamu amaaso n'olengera n'ali eri ne bw'obwambala obukaaya kaaya bwobwo bwogasse kkumi nga bwonna bukuleka structure yeerabika oli bwereere. Tutegeregana. Ebigere by'omukyala biteekwa kubikkwa, biteekwa kubikkwa. Mbaka Muhammad salama ya gamba muhadise nunje Ahmad ya gamba sallallahu alayhi wa sallam ya ganje muraga maso muja kusanga abantu yarkabuna almayathir nga bavuge moto keze bay yarkabuna almayathir mayathir yeko ya gereza infarase njeru ngamie miufu kumwarabu zaaji za bay. Nakati murukezo zijja kuleta nga abantu abo wayanzelona home nga siba sa ku miryango gy'omuzikiti nenkuba tegiraki olubuuka munaalinya ku lubalaza nayingira omuzikiti. Tutegeregana. Nagamba nti nayiga nisa ohom nga bakyala baabwe kasiyaton ariyaton mailaton mumiraton nga bakakanyavu nnyo ku mateeka ga Allah. Bambala engoye entangaavu ezoolesa engoye zaabwe ez'omunda. Bambala engoye ez'oluwewere. Nagambe mbanga mbalabye alainu honna mubakolimiranga. Nagambe munaagaana obbakolimira fa innahunna mal'unatu oba mwe mbaganye obbakolimira Allah yabakolimira. Tutegeregana. Nakasembayo bango bakasimusangamu abasajja nasimusamu akabaki nakasembayo kyomukyala yenna eyagamba nti la ilaha illallah tayambala bugatto busonsekebwamu mu busuule mbwamaliye mu toileti zammwe tebabagaana bae babuuza Aisha omusajja amubuuza ti ya umma almu'minin omukyala akola atya ne bunne alibwe bushibushibu bwayambadde namuga bwabanga kale labudda faila talina kyakkola ayina ku bwambala abwambale ng'agenda mu toyireti naye tebufuluma bweru mu katale bwe bubadigiza tebufuluma bweru mudigidiremu la wala tamshi fi lardi maraha innaka lan takhliqa lardha walan tabiluga aljibale tula totambulanga kusinga weyagala wenolaba wetolola kulinga yagala okuloza totekwa kutambulanga wetolaba oti innaka lan tahrika alarda alla yagamba tine bwono otigido komawa toyinza kwasase walan tabiluga aljibala tula toyinza kuwanvua kwenkana lusozi
Nalucho, echo mbala amira, chikuru nyo, nyo jemuli. Nekisemba yo, mbala amira, mubere na abasa jabano, ngaba kitamwe baba fumbiza. Siba imamba. Imamu tafumbiza mukazi. Abenganda za abazadde ba abana be abana ba abana be bamalagana ate bagana nga balina ensonga entu bagana nga balina ensonga entuufu ne imamu tafumbiza tutegeregana ne bwaba mufuti ne bwaba mukulu watwali afumbiza omukyala abeera taatawe taata wa muzaara ya ino obuyinza obukufumbiza ne wankubadde wakafumbira amalya kumi mwanyoko tagaba nga kitaawe tamuwadde buyinza agaba kitaawe amaze kufa taliiwo kati waba taliiwo tujjulukka okuva ku taata tugende ku mwannyina mwannyina bw'aba afudde nga taliiwo tujjulukka okuva ku mwannyina tugende ku mwana wa mwannyina ne ku mwana w'omwana wa mwannyina abo webali imamu tayogera bona ofumbirwa otyo Maryamu Khadija jariya yenda bakwendeko mpaka lwolifa obusiba busiraamu imamu tafumbiza mwana wa muntu okujjako ng'abuliddwa mugiraki imamu ne bwabanga gwagenda okufumbiza muwala siraamu sebusiraamu si atekwa imamu okuba omugezi n'omwegendereza adde yanoonya olulyo lw'omukyalo ono bwe tusangayo omusiraamu amugabe bwe tusangayo kojjaawe nga gyali musiraamu kale ajja amugabe imamu tafubutukirawo nti omanyi omukyalo asiraamu sebusiraamu si kamuwoowe aa si bulamu bwo si buvunaanyizibwa bwo ate olaba ekinene omukyalo bw'aba yafumbirwako ng'ayinawo kitabani kye asiraamu se tye naye ayina kitabani kye kiwezezza 15 kyekimugaba imamu sirika obuyinza tobulina ono akyali n'omuntu we fankihuhunna biidhni ahlihen omwana ono wavunaanyizibwa ku nnyina tomala gasituka n'oyogera tutegeregana mwegendereza embeera eyo mugirimu mulina ne baseeka abalina akabiina akawoowa abakyala teri seeka awoowa mukyala awoowa muwala we awoowa mwannyina awoowa mwana wa muganda we tawoowa mwana wa tawoowa mukyala gw'atalinaako kakwata gwe baawa obuyinza okuwoowa seeka imamu ng'amaze okunoonyereza ddala omukyala ono akomye emabega we talinaayo ki musiraamu yenna tutegeregana katiyita imamu ajawowe oba okubeera nga seeka baganda b'omukyala baganyi naye mbaka yagamba nti fa intashajaru fasultaanu waliyun liman la waliya lahu munsonyi obakeereya nenkakasa mbayisizaamu eddakiika 10 naye munsonyi okwezo obunjagadde mbugamba abakyala babutegeere bagamba abakyala babutegeere kye mbagamba ekyandisembyeyo ku mmwe nti mmwe muyimiriddeko obusiraamu buno mmwe mubumenya omuzaala abaana ne mutabassaako birowoozo musa abasiraamu b'enkya Khadija gw'oteekwa okusomesa mutabani wo Quran ng'ali mu myaka 6 emyaka 4 atandika okusoma Al-Fatiha agiyeeye kubanga nayo maama woogiraki kale kisomemu alifu alifu ba'u ba'u maama bali awo ng'okuzannya omwana agenda okusituka amagezi okutegeera ng'ennyukuta esinga agiraki zize era abayahudi ekkubo lye baakwata okulwanyisa obusiraamu buno baasooka ne bayuza ebitabo byaffe ne babijja mu laibulale zaffe ezaali mu Iraq ezaali mu Turkiya ne baziiwa mazzi bayiseeke mu motoka zaabwe ne bakkasa nti ekyo kye tukoze kinene olina abagamba nti ate mulina kye mukoze ebyo byolaba eriyo ababiwandika babirina muki
mitwe gyabwe bajja kuddamu bawandiika ebirala kati mukoze mumaze ebiseera laga kyemulina okukola kiri eki kulwanyisa mukazi wa musiraamu mujja mu nnyumba kassemu n'amufulumya ne mukola olutalo olumujjamu n'afuluma ebweru mumaze okuwangula kyatuukirira omwana Khadija omwana omulekera ausigaalo Margaret omwana omulekera ausigaalo Margaret mulokole matu g'omwana ayimbiramu aleluya ogenza okunoonya ekikumi naye ofiiriddwa ekisinga okubaki ekinene ekikumi ojja kifuna olwaleero enkya tekiriiwo oba omwana gw'omulekedde ye Mariyamu naye mujega talina kyalina teri mumwe abakazi mmwe abantunuulira akwata mwana we wa siniya ya mukaaga n'akumuwa agenda akola wa hausi gaalo taliiyo wabula mulonda obwana ku makubo kanoonya omulimu n'okakwasa obulamu bw'omwana wo bwe babakuba emitete muyombanga mugume kubanga mmwe mugira ki bwe muva mu nnyumba Mariyamu gw'oyinza okugamba Muhammad tonnasaala kale musaale tulye bagenda okulaba naawe otaddeko akasaalo k'ogenda kukola ki Mariyamu temujja kulya mmere tosadde amagezi go gaba geetooloolera ku mwana wo geetooloolera ku mwana wo babuuza abasiraamu bangi baani abafumbiza abaana nga babikira olwalo kyafuuka ekive naye lwaki lwansonga emu maama toyina kontro ku mwana ne taata tayina taata ayina sitatimenti emu bwolijja wano n'olubuto omukkiriza yenda alina kulwanyisa ki lubuto butalufuna songa teri kya bbeeyi mu nsi nga Allah kuwa n'okuuma muwalawo n'omufumbiza nga bikira nabbi yagamba nti oba omaze okufuna ejjiji erikuwonya omuliro سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك مكما وانج مولابيكو وانا ناشيا مكما وانج واري جبيان كلنا بس ابان توما تلغنيزا obukatobuno bwe mugule China bwe mugule Dubai obwe bukoba omukazi tayambala ngatte ebikula kigereke njidemu tomukazi tayambala ngatto engatto ensonsekemu yakisajja shibushib yakisajja esaawa yonna omusajja aba mu lugendo esaawa yonna atambula omukyala tayambala ekigere ky'omukazi kula tekirabwako fa mu bimu bye tukebera omukyala nga tumwagala tuketta bigere bye kyabbeeyi takizanyisa kiteeka mubugatto busonsekebwamu mpaka ekimugaana Aisha kyavudde agamba omusiraamu oli tibwambale ng'ogenda mu toyireeti gye bukomeeyo bugule obwebbeeyi tetugaana ne bakabaka mitwalo ena katwale mu ku toyireeti wali ku mulyango oteekaawo oba katambulizaawo mu kisaakaate ky'omwami yateeka ekisaakaate ni'mal hal teekaawo mutambulemu ka decoration gy'oyagala etambulire ku lugoye lwo gule ngatto ya butu omukazi tayambala ngatto esonsekebwamu kirizagaana bwati bwagambye kino agambye nti ogambye tubakolimire tubakolimira tutya tubakolimira nti Allah akuseeka ekikolimo mugambye nti Allah akuseeka ekikolimo la'natullahi alayki ndamu esi mukaafu yali tagamba mukaafu yali agamba okukolimira musiraamu tutegeregana twalaba Abdullahi bin Mas'ud radiallahu anhu omukyala yajjawo mubaka nangati ya rasulallah omwana wange agenda kufumbirwa naye enviiri ze zaakutuka tajja kulabika bulungi mu maaso gaki gabba nyungeko ku nviiri anyirire Abdullahi bin Mas'ud amugati la'anallahu alwasilatu walmustawsila
Allah yakolimira omukyala ayunga ku nviiri ze, walmustawsira, n'oyo akola omulimu ayina kasaaluuni. Ono yakyogedde kyalina kasaaluuni ke, ali mu kuddaabiriza nviiri z'abakazi abakuffaaru, ali mu kuddaabiriza nviiri z'abasajja abakyala abasiraamu abaziise ebweru. Bw'olabanga okola ogwo, linda okulamula kwa Allah. Era tewe yagalanga nibaze yanteekerawo ka bizinesi, aa mugambe yanziika, tibaze yanziika, kubanga buli ssaawa mbeera mbikolimo byanyu bya Allah. Tutegeregana ne bana abasajja abagende e China bagende muleeta obuviiri bw'abakazi, leeta haramu wo. Tutegeregana jangu ne haramu woyo, olijaga nyuzeeko biwuzi ng'oddayo ng'obuuza kiki ekyagendererwa mu kuziiza okuyunga ku nviiri. Kulowooza nti olina ate nga togiraki, tolina. Nabbi yagamba nti ekyamuleme kujja kukiri abakyala nga bagulumiza emitwe gyabwe. Tegeregana mubisireeno emabega nebibanga ebbango, enviiri ne zikoma eno ate seekanzi biseeko. Allah yali akimanyi nti ojja zibikka, yaganda kukubigulumiza. Tutegeregana nolwekyo kembadde njagala mu hadisi eyo Abdullahi ibn Mas'udi bw'agamba nti Allah yakolimira omukyala ayunga ku nviiri ze, omukyala n'agamba nti la'natullahi alaiha, kikolimo kya Allah kibeere ku mukazi oyo. Namuga ti lwaki okolimira muno omusiraamu ngeera nyazibwa ngaabi? Lwaki okolimira muno omusiraamu? Omukyala n'amuga nti siyinza butakolimira oyo Allah gwe yakolimira edda. Nkolimirira kaani? Tutegeregana nolwekyo omukyala tayambala ngatta ebikkula kigere, mukaayana. Era ebisinga okundaga ti omubaka mwogezi wa mazima, yagamba nalambuzibwa omulyo saala babasingamu okujjako baki? Bakyala. Wallahu a'lam. Ekinkoba kwekikwawudde bugenze ono yabuzizza buzibu ki obuli mu kusala ebisolo by'abantu abatali basiraamu, era singa biba bigenda kulibwako abagenyi nga basiraamu sikkirizibwa kubisala kusakukulu. Buzibu ki obuli mu kusalira abakuffaaru ebisolo byabwe? La'anallahu man dhabaha lighayri llahi, Allah yakolimira omuntu yenna asala ekisolo nga takisaze ku lwa Allah. Wabula nsolo za mazaalibwa tetusala, si zaffe. Tutegeregana si zaffe obuzibu okubeera nga basalira ku kujeemerani ku kuzaaza Allah. Tubayambyeko okuyimirizaawo obujeemu bwabwe, tubayambyeko okuyimirizaawo obujoozi bwabwe ku Allah. Oba omaze okukakasa man aana saahiba baatili liyudhida bibaatilihi lhaqa, Nabbi yagamba nti omuntu ayamba nannyini bwonoonefu asobole okuyimirizaawo obwonoonefu bwe aba amaze okufuluma mu buvunaanyizibwa bwa Allah. Tutegeregana kale betugamba nti kale Uganda mwetuli ate abantu webanasala kikyetegeeza bonna bajja kubanga basobola okukolaki okusala buli bbanga, tuyinza okugamba nti kituufu ate nga kikyamu nabo tebakisobola. Oba omaze okwawula omusiraamu ateekwa kulyawa n'omukafiru ateekwa kulyawa, tegeregana. Oba omaze okufuna ekkuba eddamu tokyamalaga kyamakka bukyo kyamakka Ibrahimu, ono bato mugaggawaza. Tokyamala mukawooteri ka muntu okyama wa Mariyamu wafumba, ono bato mugaggawaza.
bino byonna byetwekwasa tubikola kwekwasa. Tutegeregana mukama wange kitenda waali insha Allah ne Nasiri Abdu Nasiri katerika mulengeddeka ajja kwongera kwekyo insha Allah neme kuba kalubiriza ne Allah waali watuwadde obuwangaazi tuliddamu ne tusisinkana. Subhanallah, essanyu n'okwesiima kutunuulira omubaka y'alina Allah by'ayagala, teri mulala abirina. Olwo omubaka y'alina Allah by'ayagala, omubaka y'alina Allah by'atagiraki. Yalonda Allahu yastafi min almalaikati rusula wa minan nasi, oyo omubaka gw'ayisaamu ebigambo bye atugambe fenna awamu. Wati yali wakujja kusinkana buli ki, buli muntu. Yastafi min almalaikati rusula wa minan nasi. Subhanaka allahumma wabihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuyanzira mukadde waffe amiral umma Sheikh Ramadan Yahya mwanje gwoliwo kati biidhinillah. Sheikh jangu utubulire shidako inshallah. Tubitewe tulina okutuula, tulina kuyitawa abakyala batuulewa, abaami batuulewa, kyo tutambule mpola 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 mpola, buli omu afuneko okukookulya biidhinillah. Ndaba feesi tebadde.